Abasiraamu ba Uganda beetamiddwa okuwambibwa, okutulugunyizibwa n'okuttibwa gavumenti ya Mwami Museveni. Bano balangidde Mwami Museveni ne gavumenti y'olunaku olwaleero nga bagamba nti asussizza we yandikomye okuwambanga Abasiraamu, okubatulugunyanga n'okubakubanga n'abatta. Oba awulira nti eddiini y'Obusiraamu takyagyagala mu ggwanga Uganda alangirire nti Abasiraamu mwenna mukeere mbuya mbasibe Mukeere ku Sseemwayi mbasibe mwenna mbateeke mu kaduukulu mbatulugunye mbakole bye njagala mwenna mbatte mbamalewo kubanga sibeetaaga mu ggwanga Uganda. Okwogera nno bino Abasiraamu kivudde ku mbeera eyeeyongedde mu ggwanga ennaku zino nga bagenda balumba emizikiti egy'enjawulo nga bawambayo Abasiraamu ba Imam ko n'abaana be bali mu kusomesa mu masomero g'Obusiraamu. Bagamba nti waliwo n'omwana yabadde azze ku graduation ng'azze kunona gawuni ye mu kibuga Kampala addeyo e Masaka bamutikkire okumumaliriza eddiini y'Obusiraamu okugisoma ate naye yawambiddwa drone n'abuzibwawo. Bagamba nti ono baamututte sayidi z'ekibuga egyo ali mumutulugunyizibwa mbu ate ekibakwasa ennaku kwe kuba nti abantu bano bawambibwa batulugunyizibwa baggyibwamu enjala baggyibwamu amaaso bamenyebwa embiriizi bakolebwako buli kko lyonna naye ate nebamala ne babata nga tebalina musango gwe babataddeko kubanga tewaali musango gwabakwasa mu ntandikwa. Kati nno beekyaye bagamba bo ennaku ebatta ku mitima beenyiyiddwa kati oba mwami Museveni ayagala kubasiba bonna abakwate abatwale embuya abasibe bakkakkane nga bali munda bakimanye nti bazza emisango okuba abasiraamu. Bagamba mbu waliyo imaamu simanya shehe ono omwogezi wa poliisi enanga bamuyita imaamu bamuyita shehe mbu nno kati yayogerera obusiraamu yasalawo ki obusiraamu kye bulina okuba ne kye butali mbu tannaba kuvaayo kubagamba abaana bano abawambibwa abatulugunyizibwa abattibwa bazza musango ki. Kitegeeza nti abawambibwa abatulugunyizibwa abattibwa bawambibwa bwereere tewali musango nti olwo omusiraamu yazza musango ki. Bano balangidde n'abakulembeze baabwe aba Supreme abali waggulu bamufti nti nabo beesuuliddeyo gwa naggamba teboogera ku nsonga z'abasiraamu abawambibwa abatulugunyizibwa n'abattibwa buli aba Mwami Museveni abayita mu State House n'abawa piraawo n'abawa eggaati n'abawa amata ne banywa ne bakkuta ne bafumbekera ne beerabira okwogera ku nsonga z'abaana abasiraamu abawambibwa abatulugunyizibwa bala abattibwa. Bagamba nga bo abasiraamu abatalina bifo bagenda kwogera ku nsonga zino wadde abakulembeze baabwe nga babeegaanye era nti baagala Mwami Museveni akomye ekitulugunya basiraamu, ekiwamba basiraamu n'ekitta basiraamu mu ggwanga Uganda. Kusaba onneegatteko n'obumbufu bw'ekika ekya waggulu tufune abasiraamu nga beemulugunya ku nsonga za bannaabwe abawambibwa abakolebwako ebikolobero mu gavumenti ya Mwami Museveni. Njagala lino eddoboozi ligende eri abatukulembera, ligende eri abatukulembera ekiyitiridde, kubanga be batukulembera. Okutukulembera kwe batukulembera ebimu birungi, mu butuufu ebirala bibi. Ku sayidi yaffe ey'obusiraamu era abalina obusimu nga murikodinga, murikodinga emessage eno mugibatwalire. Wallahi tetulina buzibu kugirikodinga, kubanga ebiseera ebisinga obungi bwe tugyogera kyetuba tujja ku ntobo yaki y'emitima, kyetwogera mu nzikiza, kyetwogera ne muki ne mu kitangaala. Tetulinamu mu bwetwogera ebigambo bino ntulinamu akabonero konna akaagala okuyeekera yadde okukola obutujju, wabula ekituli ku mitima tukyogera. Bwaba basobola okukitereeza ne bakola batya ne bakitereeza. Bakadde baffe abatukulembera mu ggwanga lino, eno ensengo etuluma ng'abasiraamu tugyogedde emirundi mingi, naye kirabika mugikola kagenderere. Sekanadawi twajja wano emabegako awo nga bakutte abasiraamu empigi mu basomero mu muzikiti we baali basomera mu tafidh, ne babayoola ne babatwala mu kkomera. Kyokka tugenda okwetooloola okwetegereza ensonga, mwana wattu nga ensonga yali ya famire. Bano baleese essomero balitaddewo, famire eyagala babawe poshoni yaabwe, naye bano babagamba nti nedda, essomero terinatuuka kukola kutya kola magoba, musooke mugumiikirizeeko. Bano ne bajja ne bagamba nti abo abasomera awo basoma butujju na buyeekera, ne bajja wallahi ne bayoola essomero n'abaana abato ne babatwala ila haddi lyaum, n'okutuusa essaawa ya leero. Seeka Enanga, Seeka Enanga Anti kino kitiibwa. Seeka Enanga tannavaayo kulangirira, kale Mufuti Enanga tannavaayo kulangirira bano abantu baakola musango ki, era bakyaliyo ne mukomera. Abasajja, abaana bakyali mukomera batya? Twabadde tuli awo mu kitundu kyekimu mu ggombolola y'ekiringa ente wali Wumpigi disitulikiti, ne bajja ne bazingako essomero eryokubiri ne bakwata abaana bonna abaabaddewo bonna ne babatwala, nga nalyo lyaffe lya busiraamu lyali lyaggulwawo Sheekhe mukadde waffe omugenzi Seeka Abasi Battira Empigi wali. Abaana bonna babatutte, tugenza obyetolola nga era birimu ebyo bakayana somero ani alyerekedde odibeera balyandekedde. Abaana bonna bali mu kkomera. Abaana bano gavumenti mulowooza abaana bemusiba, abaana bano abato bwe balikula balibeera batya? Wallahi bitunakuwaza ku mitima. Abaana bato myaka 6, 5, bo babaziza musango ki? Nga tetulabangayo we mukutte ba kyaki. Kyaki zonna zirina ebigo birimu abaana, naye abo obusiramu mubanoonyako ki? Lwakuba tuli baavu nti basomera mizikiti. Mutuufu tuba twogera ebigambo ebyo, tubyogera nga biva ku ntobo ya mitima gyaffe. Wallahi bituluma. Twabadde tukyali awo ne bakwata omwana omuto, muyizi, asoma, asomera wali ku Namuŋoona Salafu. Omwana amanya ge bamuyita Abdushakur Kasule, mwana w'e Masaka wali mu Nyendo, asomera wali ku Namuŋoona Salafu e Namuŋoona. Tayimu ye yatuuse, essomero ligenda kutikkira baana graduation. Omwana azze mu kibuga ku kutungisa jubba gyagenda ku graduatingiramu essanyu lingi. Bazadde be bali ku ssomero bamulindiridde. Drone yazze nemukwata nemutwala. Omwana oyo, omwana afaanana bw'atyo, mumunoonyako ki? Tugenza obyetoloola, bagenza obyetoloola. Kye bagamba mbu bamugje ku seemwayi wali Embuya, mbu ate kati bamututte Kiboga. Omwana yakoze musango ki? Ayina abazadde be, ayina essomero. Ii, ebyo bituluma, bituluma. Ate mumala ne mubata, wallahi nga temulina musango nago muvunaanye, nga mubajjeemu enjala, mubakubye. Banange, tukole tutya? Pulezidenti, pulezidenti, bino mu butuufu bituluma, bituluma. IGP, bituluma. Abasiraamu basirize busirizi n'ebibaluma ffe tubyogera bwe tuti, bwe tujja ne tubyogera. Yadde ebitebe by'obusiraamu biri mu kunyeenya ntebe, benyeenya benye, wallahi tewali n'omu ayogera, benyenyeza mu ntebe eri. Ii! Olw'okuba bagenda eri bo ne babawa ebyabwe ne basirika, basirise. Kati njagala gamba gavumenti mbutuufu, yadde mutuwa byemutuwadde ne mubiwa abakulembeze baffe ne bajja ne nokuba ebifaananyi nti bano tuli nabo, ne mubawa bye mubawadde ne bagenda, naye ffe bituluma ebyo byetunyiga, wallahi bitunyiga n'amaziga tugakaaba. Tulowooza nti tubakolere ki? Tukole ki? Singa tugamba mugamba nti abasiraamu bonna mubaleete tubabawe, tubabawe eyo museemwayi mutwale, tusobola nakyo kikola. Abasiraamu bonna tugende ku seemwayi batutwale tubeere mukomera. Lwaki ebyo bitutuukako ebifaanana bwe bityo? Njagala bagamba nti yadde mutuwa abakulembeze baffe ne mubawa ne mubayita ne mubawa, naye omu ku boogezi b'ebigambo yayogera ebigambo bino, Sheikh Nadawi, kambi bagambe abivunula babivunule nga bebaagala, naye bwate bwe yabyogera, si byange. Babivunule nga bebaagala, babivunule, si byange. Yagamba omumanyi ayitibwa Antara Ibn Shaddad. Antara Ibn Shaddad bwe yali ayimba obugambo bwe yagamba nti fakhtar linafsika manzilan ta'lu bihi aw mut kariman tahta dhilla alqistali. Yafundikira agamba nti la tasqini maa alhayati bidhillatin, tompa buntu obwo omale onkole byokola, tompa muzigo omale onjokye. Abakulembeze b'obusiraamu batuwa omuzigo ne bamala batwokya. Abantu bali mu kaaba, muli awo mutudde, tewali ayogera, tewali ayogera, teriyo press conference yali etudde kutuuza kwogera ku baana b'Empigi. Ani yali aboogeddeko? Supreme Council benyenya mu ntebe. Mukulembera baki? Singa baali bakutte bakyaki nga bakutte bakigo, ekigo kyanditudde. Ah. Nti a bimutamye ne byayogera yeetamiddwa. Bannange, embeera eri mu ggwanga si ya mulembe ku basiraamu, okusinziirayo nga bw'ayogera nti abaana baabwe bagenze babawamba mu masomero ag'enjawulo nga babateekako mbu nno batujju. Naye ate bamala obbawamba babata. nga babatulugunyizza naye ate nga tewali musango gubagguddwako kubanga toba musango mu ntandikwa nga bakwatibwa. Kati nno ono agamba nti abakulembeze b'eddiini y'Obuyisiraamu baabavaamu dda babalyamu dda olukwe. Mwami Museveni abayita n'abawa omuzigo ne beerabira abantu be bakulembera. Ababuuza nti bakulembera baani? Lwaki muvudde mu bantu bammwe? Lwaki temuvaayo kwogera ku kiwamba Basiraamu ekiri mu ggwanga, ekitulugunya Basiraamu, ekitta Basiraamu? Lwaki mmwe abakulembeze abali eyo ku Supreme Council, abali waggulu mu bifo ebyo ebinene temwogera ku nsonga zino? Baani be mukulembera? Oli abawadde omuzigo n'abeerabiza eddiini yammwe? Abawadde omuzigo obwo obucolyolo bw'abawa n'abeerabiza abantu bammwe be mukulembera? Abuuza ekibuuzo nti mukulembera baani? Nti era Mwami Museveni awo kuwamba Basiraamu kikikomye nti bw'oba oyagala ng'oyagala kusiba Basiraamu nga balina omusango gwe baakuzza mbu bakwate bonna bayite makya nti mwenna mbaagala mbuya bwe bajja bakwate basibe Obusiraamu omanye nti mu ggwanga buwedemu naye mbu nga tobatulugunyizza nga bwebatulugunya bawulira bo beekyaye babikooye. Ah, kansuke nkwongere omwami ono owulire bulungi eh, obusungu bwe webuviira ddala ah, ku lwaki ah, atuuse n'okuvaamu ebiyengeyenge. Ligende eri abatukulembera, ligende eri abatukulembera ekiyitiridde kubanga be batukulembera. Okutukulembera kwe batukulembera ebimu birungi mu butuufu ebirala bibi ku sayidi yaffe ey'obusiraamu era abalina obusimu nga mulikodinga mulikodinga emesegi eno mugibatwalire wallahi tetulina buzibu kugirikodinga kubanga ebiseera ebisinga obungi bwe tugyogera kyetuba tujja ku ntobo yaki y'emitima kyetwogera mu nzikiza kyetwogera ne muki ne mu kitangaala tetulinamu mu bwetwogera ebigambo bino ntulinamu akabonero konna akaagala okuyeekera yadde okukola obutujju wabula ekituli ku mitima tukyogera baba basobola okukitereeza ne bakola batya ne bakitereeza bakadde baffe abatukulembera mu ggwanga lino eno ensengo etuluma ng'abasiraamu tugyogedde emirundi mingi naye kirabika mugikola kagenderere sekanadawi twajja wano emabegako awo nga bakutte abasiraamu empigi mu basomero mu muzikiti we baali basomera mu tafidh ne babayoola ne babatwala mu kkomera kyokka tugenda okwetooloola okwetegereza ensonga mwana wattu nga ensonga yali ya famire bano baleese essomero balitaddewo famire eyagala babawe poshoni yaabwe naye bano babagamba nti nedda essomero terinatuuka kukola kutya kola magoba musooke mugumiikirizeeko bano ne bajja ne bagamba nti aba abasomera awo basoma butujju na buyeekera oh. ne bajja wallahi ne bayoola essomero n'abaana abato ne babatwala ila haddi lyaum n'okutuusa essaawa ya leero seeka enanga seeka enanga anti kino kitiibwa seeka enanga tanavaayo kulangiri kale mufuti enanga tanavaayo kulangirira bano abantu baakola musango ki era bakyaliyo ne mukomera abasajja abaana bakyali mukomera batya twabadde tuli awo mu kitundu kyekimu mu ggombolola y'ekiringa ente wali wumpigi disitulikiti ne bajja ne bazingako essomero eryokubiri ne bakwata abaana bonna abaabaddewo bonna ne babatwala nga nalyo lyaffe lya busiraamu lyali lyaggulwawo sheekhe mukadde waffe omugenzi seeka abasi battira empigi wali abaana bonna babatutte tugenza obyetolola nga era birimu ebyo bakayana somero ani alyekodde odibeera balyandekodde abaana bonna bali mu kkomera abaana bano gavumenti mulowooza abaana bemusiba abaana bano abato bwe balikula balibeera batya wallahi bitunakuwaza ku mitima abaana bato myaka mukaaga etaano bo babaziza musango ki nga tetulabangayo we mukutte ba kyaki kyaki zonna zirina ebigo birimu abaana naye abo obusiramu banoonyako ki lwakuba tuli baavu nti basomera mizikiti mutuufu wetuba twogera ebigambo ebyo tubyogera nga biva ku ntobo ya mitima gyaffe wallahi bituluma twabadde tukyali awo ne bakwata omwana omuto muyizi asoma asomera wali ku namuŋoona salafu Omwana amannya ge bamuyita Abdushakur Kasule, mwana w'e Masaka, wali mu Nyendo, asomera wali ku Namuŋoona Salafu e Namuŋoona. Tayimu ye yatuuse, essomero ligenda kutikkira baana graduation. Omwana azze mu kibuga ku kutungisa jubba gyagenda ku graduatingiramu essanyu lingi. Bazadde be bali ku ssomero bamulindiridde. Drone yazze nemukwata nemutwala. Omwana oyo, omwana afaanana bw'atyo, mumunoonyako ki? Tugenza obyetoloola, bagenza obyetoloola. Kyebagamba mbu bamugje ku seemwayi wali embuya, mbu ate kati bamututte Kiboga. Omwana yakoze musango ki? Ayina abazadde be, ayina essomero. Ii, ebyo bituluma, bituluma. Ate mumala ne mubata, wallahi, nga temulina musango nago muvunanye, nga mubajjemu enjala, mubakubye. Banange, tukole tutya? Pulezidenti, pulezidenti, bino mu butuufu bituluma, bituluma. IGP, bituluma. Abasiraamu basirize busirizi n'ebibaluma ffe tubyogera bwe tuti, bwe tujja ne tubyogera. Yadde ebitebe by'obusiraamu biri mu kunyeenya ntebe, benyeenya benye, wallahi tewali n'omu ayogera, benyenyeza mu ntebe eri. Ii! Olw'okuba bagenda eri bo ne babawa ebyabwe ne basirika, basirise. Kati njagala gamba gavumenti mbutuufu, yadde mutuwa byemutuwadde ne mubiwa abakulembeze baffe ne bajja ne nokuba ebifaananyi nti bano tuli nabo, ne mubawa bye mubawadde ne bagenda, naye ffe bituluma ebyo byetunyiga, wallahi bitunyiga n'amaziga tugakaaba. Tulowooza nti tubakolere ki? Tukole ki? Singa tugamba mugamba nti abasiraamu bonna mubaleete tubabawe, tubabawe eyo museemwayi mutwale, tusobola nakyo kikola. Abasiraamu bonna tugende ku seemwayi batutwale tubeere mukomera. Lwaki ebyo bitutuukako ebifaanana bwe bityo? Njagala bagamba nti yadde mutuwa abakulembeze baffe ne mubawa ne mubayita ne mubawa, naye omu ku boogezi b'ebigambo yayogera ebigambo bino, Sheikh Nadawi, kambi bagambe abivunula babivunule nga bwebaagala, naye bwate bwe yabyogera, si byange. Babivunule nga bwebaagala, babivunule, si byange. Yagamba omumanyi ayitibwa Antara Ibn Shaddad. Antara Ibn Shaddad bwe yali ayimba obugambo bwe yagamba nti fakhtar linafsika manzilan ta'lu bihi aw mut kariman tahta dhilla alqistali. Yafundikira agamba nti la tasqini maa alhayati bidhillatin, tompa buntu obwo omale onkole byokola, tompa muzigo omale onjokye. Abakulembeze b'obusiraamu batuwa omuzigo ne bamala batwokya. Abantu bali mu kaaba, muli awo mutudde, tewali ayogera, tewali ayogera, teriyo press conference yali etudde kutuuza kwogera ku baana b'Empigi. Ani yali aboogeddeko? Supreme Council benyenya mu ntebe. Mukulembera baki? Singa baali bakutte bakyaki nga bakutte bakigo, ekigo kyanditudde. Ah. Ensonga muziwulidde, si basanyufu. Agambye tompa muzigo omale onjokye, tompa buntu obwo omale ontulugunye, tompa buntu bwobwo omale onkwate, omale onzite. Abakulembeze abasiraamu muli mu kulya bitafuttafu, mulya bya sava, muli mu kulya bisiike, mwerabidde abantu be mukulembera, mwerabidde eddiini yammwe. Bwe obulumi bwe obuli n'agamba tukooye okuba nti tutulugunyizibwa, okuba nti tutuusibwako ebikolobero eby'enjawulo nga situlina musango na gumu gwe twali tuzzizza, just lwa kukkiriza ddiini yaffe. Temulya nga mukooye abasiraamu mu Uganda, agambye mubalagire, mubalaalike nti abasiraamu mwenna tubeetaaga, tugenda kubasiba mukeere Mbuya. Nti bajja kukunga abasiraamu bonna gye bali mu ggwanga bajje Mbuya mubasibe, mubakole bye mwagala, mubatuuseko bye mwagala okubatuusaako, naye nga bo bakooye embeera embi, bakooye okulaba nti nno batulugunyizibwa, bakooye okulaba nti nno bawambibwa, bakooye okulaba nti nno batuusibwako obuvune obw'enjawulo ate obutaliggwa. Ono agamba nti kyokka ekimwewunyisa be bantu abakwatibwa nga bagamba bazizza emisango, balina emisango, naye ate bwe bateebwa tebalina musango gwe babata nti nno bazza guno, wabula babata buti ne bategeeza nga bwe batalina musango, nga babakwatira obwereere ng'okunoonyereza kusanze nga tewali kyaliwo, naye ng'ate babatulugunyizza, bakozeeko ebikolobero binene, babakozeeko obutujju bunene, naye ne babazza. Ggwe omuzadde oba omutyena n'obonaabona n'okujjanjaba omwantu wo, naye ng'abaamutwala tebakuyambyeko wadde, ate nga tewali musango na gumu gwe yazza nti oba ono yakola ABCD n'olwekyo agwanidde okuweebwa ebibonerezo. Nti lwaki muwamba abaana baffe? Lwaki mubuzaawo abaana baffe abatalina musango? Mubatwala wa? era mutta baaki era mutulugunya baaki? Abaana b'eddiini y'Obuyisiraamu mubaleke mubeesonyiwe bakole emirimu gyabwe, nabo balina obulamu obwabwe, nabo balina enneeyisa eyaabwe gye balina okutambuliramu. Ate nga temujja bajja ku ddiini yaabwe mbu kubanga gavumenti etya okusomesa eddiini. Kale mbaagala nnyo mwenna abaddeko, mwebale kubaako, mwebale kutwagala, nange neeyama okuba nti nja bbaawo mubatya amawulire nga mugafuna. Mwebale akadde kemubaayo kemuwaayo okubeerawo nga mufuna amawulire. Omukama tunaasaba bankuumire, tujja kuba tuddamu tuwaye. Mweraba.